Ombaka president ya tule nansa na Shafiki Ali Nsubuga mbuna ambila lagido kugaliwa ukwaloji ya nansa na eni olufanyma la mwole gofa kwa Godwin Kasime na njini sumiru ya Victoria Secondary School in nansa na waya mtusuko kumonyeleza norwecho mbagira u nansa na eni yena jibga kwa tujigeni tujigoze eji mpaka investigation wezivayo omutu ya fudatia. Okusinzira ku aladisi Shafiki Ali Nsubuga kansime yatiddwa abantu batanategerekeka okulina muganzi wenga bano bayambibwako n'abamu ku bakozi ba loje eno omulambo ne bagusuule busunjo John etekinze over wamu ne division ya nasana bakola utasoboka fenna tumazo kwata manager tumazo kwata eyamubuga so kati polisi ajja kuvaayo ewe report mubujjudde bwayo Police. Yange somero disigala ekyatambula nga birina okubeera kubanga isomero public utility ewa service eri abantu nti omuntu nyini yona abataliiwo abalala basobola kuliddukanya wabaawo enkolagana abantu abo abalooji we have been working hand in hand because we empakia ne motoka yange you get kati naba expecting zent singa baba funye kuzibu bonna since I'm a friend friendly to them they would consult me for advice kubanga sibe basse nsubuga gamba nti jibuli kati bachali ku migo gwa batemu bano omuli ne manager wech for kino kuva ku machebe tubali tulimu ngumya abantu bendasa tinasa na isune home of peace era okumatumbiro kwe omeni wa mateka mbitumbiro nga kwecho kubanga twali potinga ku polisi yene gena maso no kumana nyereza ako kakati polisi era yisinga kumanya kisinga ku ibyo byetuulya bitujjo bitugera nabyo mu bigambo bya nsubuga tegeza nga kansime bwabadde n'obutakanya ku nzuka nyesimu ya Victoria Secondary School nga kyandibanga kikyamuvidde ko kutibwa Leonard Simbo musomesa ku simu ya Victoria Secondary School nansa na ategeza nga bekubira nduulu ku kubula kwa mukama wabwe okuvanga lumu omwezi guno ng'omu abadde ku lusigere lwa kansime bagezaako okunoonya buli kifo mwe yali atera okubeera wabula nga buteerera okutuusa poliisi bwe yabategeezezza nga bwe yadde ezudde omulambo gwe nga kati guli mu ggwanika emulago ombaka president wale bendo bendo ya nasa na Shafiki Nsubuga Ali agambe kifo kino kyadde mutemu nga buno wabula nabo kibabuuseeko olw'obutemu buno kasinga Godwin okubanga twasobye tuloza nti amuze buki omuzi era zibadde ennaku zeziizo yasangiddwa ngatiddwa Nsubuga wadde nga yatwala ebyokwerinda mu kitundu kino babadde tebakkirizibwadde okumanya ebadde bikolebwa mu looje eno mbeera ya ntiisa era ya kwenyamira naye nga ffe tugenda kukola ejjaga nga ejjaffe nga security mukwogerako n'omwogezi wa poliisi mu kampala emirwano Patrick Onyango ategeeza nga beeyambisiza kamera zaabwenkesi okuviira ddala ku motoka bano bwatambuliza omulambo nga bagujja ku looji okutuusa ebaagusuula nga waliwo n'abakwatiddwa okuyambako poliisi mu kunoonyereza twongera okukubiriza bannayuganda okweyambisa ebitongole ebikuumaddembe wamu n'ebitongole by'amateeka okusobola okutebenkeza ebitundu.